Mwelecho mwena mbaniriza ku Breaking Blitz unakuluwa lero. Gaka guwao kati Calvin kayanja avudeyo. Nasa nyukile chilo uzo cha gravity wa mutuju. Chababuwa nchio kusala kutaka liye. Eka zichukumi kuchukumi asolo kuzimbao edwa lero. Calvin kayanja avude na tangaza na hatu gamba. Bobi waini sente zaafuna nga opposition leader chicha azikola mu. Na vayu na gamba. Aba wakalala basobola okuzimba kakini kine bakasuula negwa chiye Bobi Wine tasobola kuvaayo nazimba at least eddwaliro ebusabala esobola okuyamba ku bakazi abagenda okuzaala abagenda ekiruddu n'emulago okutambula olugendo olwonna n'olwekyo mwena mwena abakanegattako ate nasubscribinga ku channel eno kekana akaseera katuufu kosa okusubscribinga likinga video eno jishiyalinge era osobola commentinga wansi awo nontu wakundowooza yo olowooza gravity kyayogera kye kituufu oba kifu ndi ku one love beach Busabala contribution yange gye nabasuubiza yiyo sementi omusenyu just to serve our principal atuyambe atuwe kikumi ku kikumi ku Busabala ni artist asinga ettaka okitegeera so njagala tulidinge by example tusobola ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala okitegeera abakyala b'e Busabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala platform gravity yakoze ensobi ki temulaba nti buli lwe muwemula gravity n'okumuvuma mwerabisa tannavuma kukyagula nkigambo n'eki akutte busawe bwa seminti trip ya musenyu n'agitwala e Busabala gwe munsebu reading obera moja n'ekifo ekyamasanyu lwaki tozimba dwaliro kati omusirusiru omubuyabuya atayo nkagenda gamba nti Bobi Wine government okuzimba dwaliro bananga amalwaliro gonna ge tuyina mu Uganda ga government amalwaliro agasinga services siga abantu ba bulijjo hii nga tubagazimbye ku sente ezaabwe ezentu uyo gwofuna ez'obwerero kuva mu government bazikuwa buli mwaka bilioni 5 edwaliro likostinga sente mekerita weza wa de bilioni 2 olaba ne segirinya gwe tulabanga atasoma nnyo yasobola okuteerawo abantu ba constituency ye ka clinic ne mukasuula ngaali mukomera temwasobola adukate kamwe empekeza pana deziwere ekikumi ne kagwa nga nawo mukulembeza olaba cause you lack knowledge hii tekagwa olwokuba mwe mwagala kubba bubbi mu opposition bwe mwerimbika mukulwanirira abantu ozimba beach munsebu leading ozimba bifo bisanyukirwamu jebagatira bagole jebagatira basiyazi are you normal beach yo neri matabuta kuvale wayingira ebyobufuzo kufera banna Uganda yali efanana bwetu eyo beach ya Bobi Wine ekijje kyaliko kyali cha ekijje kyali cha kiti olwalero yonna bajetoloza amatala bateka wali obuumbi n'obuumbi munsebu leadinga bu business zife beach yo nga tojigalanga basiyazi bachi abagatirayo sente ze bakuwa obukadde 15 buli mwaka government zekuwa bilioni 5 gwe oboga nti government sente z'omiwo musolo ezikozeseza bubi muzigabana mwena gwe ze bakuwa zikoze muki bw'oba olumirirwa banna Uganda lwaki ozimba bifo bisanyukirwamu tozimba malwaliro mu sente y'omuwo musolo kwa government sente zekuwa buli mwaka bilioni 15 ezisoloza banna Uganda boyita abanaku gwe lwaki tozikola mbi amakulu yena ya message ya gravity neka timuli mukwera bisa muvola mama we muvuma gravity zachovana nabagamba ndi mwakabonero kamwe kabuyonjo akabonero kamwe toy national idiot of fools of Uganda national idiot platform akabonero kabini omuntu navayo nabuza principle ndi sebo gamba ndi bana Uganda babona abona gwamu kubafuna kusende z'omiwo omusolo gavumenti ekuwa bilioni 5 buli mwaka ozikola muki okuleka okuzimba beach eri gye bagattira abasiyazi gye baliira amayirungi n'okunywera enjaga lwaki tazimba malwaliro mu nsebu leading ekyengala bikiikadaama ekyo bye tebisobola kiraba kyovaola bamugenda kumaliriza buli omu yenna teryayagala nuupu alimu amagezi cause you can't reason omusajja tannavuma kukyagula nibyabagamba biri very simple
Nchi abantu we Busabala tebetaga bichi. Abakazi abafanga bazala betaga dwalira ekiruddwala. Gwe sente ngo jononera ku bichi wano mu nsa bleeding. Lwaki tokola dwaliro? Oyina yika meka wano. Bantu bameka bagomebwa kutaka. Basalire kobo bo lwanirira bo nga toli mukola nsimbi. E Busabala wabwerere. Omanyi sente ze wetaga okolera yo mukolo okugatira yabasiyazi. Omanyi sente ze wetaga okunywera yenjaga. Oruani lila banda Uganda ngo inawifo bisa nyuki lwa monsi jogandi ye bleeding. Duwa chito zimba maruari. Big up gravity. Hehehehe. Nango Busabala wafuse mindi ngeenda busu. Walate mbutu wala magere. Mbutu wala magere. Kola mubiri mwama kuru musende zofu na mugavu mendi. Kola mubiri mwama kuru musende zofu na mugavu mendi. Muve mkwe kwa sabantu. Watu gamba Bobi Wine. Until you can fool people sometime. But you can't fool people all the time. Banaba imbi wabaferako. Bagezo kula katoline mumakuru. Kati ya bibuzo babi kubuza. Sento zifuni debanga. Kuva mu government. Funa bilioni tano buli mwaka. Uzikola muti. Kuleko gendo kuende kusebulaya. Tova kunyonyi. Okola chebulaya. Kuleko guli abana bebi zimbe ibuwe. Akatepeka nupu kagaza wa nupu. Chika mga sachi. Eyo duwali roba somero. Nga naba na ba yasini kauma ba school drop out.